nga tuli balamu tukusaba otukuumire mu kifo kino nga tuli balamu. Mukama Katonda gwe yatutonda agabe obulamu, agabe ebirungi, agabe ebitiibwa. Oyo yenna Katonda gwe asobola okuwonya abantu ebizibu byonna tukusaba olukuŋŋaana lwe tuzeemu ewa muganda waffe mukwano gwaffe okuteesa ku nsonga y'okubaawo kw'obulamu bwaffe, okukola puroguramu okulaba ngeri gye tusobola okwekuumamu obulwadde buno. Katonda tukusaba otuteeremu obulungi obuli mu lunaku luno, tukusaba otuwe obulungi obunaava mu lukuŋŋaana luno, tukusaba otwongere okumanya n'okutegeera. Amiina. Banayi mwetulire. Baganda bange, bakulembeze bannange, nsanyusa obbalaba olwaleero. Mwebale nnyo kuwulira mulanga ogw'amangu ddala ate ne mutuuka. Leero mbayise ab'enjawulo, abakulembeze ab'enjawulo. Mpisa abakulembeze bangi tebannaba na kutuuka. Abamu bajja beewuunyisa, oba oliawo singa mubasanze mwandewuunyiza kuba nayitidde ddala kubagoona lebusitenda. Mpise buli mukulembeze ayina influence wano mu Kyaddondo gwe bawuliriramu, ne bw'aba ayina abawagizi batono naye ng'ayina abantu bagamba ekintu ne bakiwulira. Njagadde muyite olwaleero bwe tuba nga tuli bakulembeze. Obulungi bwakubadde nsaba otuule wansi oyogere ng'odde tusobole okufuna sawundi obulungi. Mwebale ssebo, webale nnyo, webalire ddala. Basebo ne banyabo mbadde nkyabategeeza nti mbayise nga bakulembeze bannange nga situnuulidde nti ono wa ddiini ki, ono wa kibiina ki, ono wa nkola ki. Naye mpise buli muntu gwendowooza nti asobola okwogera abantu ne bamuwuliriza. Mwenna mwategedde nti tulina ekizibu mu ggwanga. Bangi twasooka kitwalanga kyakusaaga nga tulowooza endwadde bweri Bulaaya oba oliawo eruma Abazungu. Era mubadde mulaba okusaaga ku intaneti. Bamala ne bagamba ndwadde y'abagagga ekwatirana mu nnyonyi. Naye olunaku lwaleero we lukeeredde ng'abantu 800 be bafudde endwadde eyo eyitale. Ekyo nno kinkanzi era ndowooza buli omu kirina omukanga. Abantu 800 eyitale. Yitale nsi yemu ku nsi zinaggwadda, ebyenzijanjabaza byayo bya mulembe. Kati bw'owulira nti abantu 800 bafudde mu Yitale ekirwadde, ate n'owulira nti olunaku lwe lumu kyatuuse ewammwe Uganda, olina okukirowoozaako ennyo. So kwe kulowooza nti ffe ng'abakulembeze abantu baffe bino bye biseera bye basinga otwetaagiramu. Ziramu obategeeza nti mbayise mwenna bendowooza nti mwogera abantu ne babawuliriramu mu mbeera emu oba endala. Bino si byakwesimbawo era saagala muntu yenna kiteekemu kya bufuzi ekya bulijjo. Weewaawo ebyobufuzi oba ebyobukulembeze kwe kulaga abantu ekkubo n'okulaba ekituufu oba ekikyamu n'okiraga abantu. So tuli mu buzibu ng'eggwanga era buli omu ku ffe alina ky'asobola okukolawo, alina okukikola. Kati n'obukulembeze bwo kati saawa zino olina okubulagira. Ffe be baalonda n'abo baagala okwesimbawo kati saawa zino bwe tulina okukola ekintu nga kigasa abantu baffe. Kwe kubayita basebo ne banyabo okusooka okupiikinga ebirowoozo byammwe. N'ekyokubiri okubabuulira kyendowooza. Tuve wano nga tusazeewo kye tukolera abantu baffe ab'ekyaddondo. Kuba mukimanyi nti kye tukola wano ekyaddondo lazima bakirabirako eri yonna mu ggwanga ne bakikola. Tulina omukisa guno ffenna okwatagana. Nsanyuse nnyo balaba twasinkanyemuko ne bakulembeze bannange ne twogeramu, naye tutalina budde bungi nnyo, twagala tukozese omukisa guno okufuna ebirowoozo ebimu ku mmwe. Nga tetunaba ku bituukako, njagala okukaakatiriza ebituweereddwa generally abakugu mu byobulamu ne minisitule ey'ebyobulamu. Batugambye twewale okubeera mu kifo nga tuli wamu nnyo era tumaintaininge waakiri akabanga. Obeera ne munno waakiri teekawo mita emu, simanyi oba ne mita emu eweera bannange. This is the closest that we should be to each other. Ekyokubiri,
munaabenga mu ngalo era abantu baffe tubakubiriza okunaaba mu ngalo kubanga obwo bulwadde butambulira nnyo mu ngalo. Nze nabadde simanyi nti nkozesa nnyo engalo zange oba nze nkwata munyo abantu mu ngalo paka kino ekyazze olaba ogenda mukwata mu ngalo newe stopping olaba ogenda mukwata mu ngalo. So tukifuula enkola yaffe tetukwatakwata abantu mu ngalo ate tukufuule muze gwaffe okunaaba mu ngalo ne sabbuuni buli kaseera ke tuba tufunye. Bwe namala okufuna n'ebirowoozo byammwe nga n'abantu bamaze obifuna tugenda kukola demonstration ey'okunaaba mu ngalo era tuve wano njagala obbakunga mwenna abakulembeze bannange eyo mu bifo gye mulina influence mukunge abantu bajumbire okunaaba mu ngalo. Tumanyi nti abantu baffe tebalina mukisa nnyo gwa sabbuuni oba gwa bidomola binaaba mu ngalo oba gwa amazzi ganaaba mu ngalo naye nzize nga ndaba nga bangi ku mmwe mwesimbyewo njagala noono basoomooza ti guno gwe mukisa okukolera abantu bammwe ebyakabi ebitaasa obulamu bwammwe ne babeera abalonzi nga bakyali balamu ate namwe okulaga obukulembeze. So njagala obbakunga mwenna tusobola kubeera na sente zimala kubigula naye manyi bakulembeze bannange eyo mujja kwekolamu omulimu nammwe buli omu akole kyalina okukola. Bannange nze ndowooza mu mbeera eyo tujja kusobola okulwanyisa korona tumuwangule. Muzikirize mu bigambo bibiri bisatu tufune n'ebirowoozo byammwe basebo ne bannyabo then tugende ku mulamu oguddako. Mukulu Deputy Mayor mpozi basebo ne bannyabo njagala okutwala omukisa guno okwaniriza Deputy Mayor waffe. Mayor Sempe bw'abadde wakujja naye nnyina mulwadde yankubiddeko naye Deputy Mayor agenda kulinnya mu bigere bye. Deputy Mayor katufuulize sebo. Amanya gange nze Mulangira Mawanda Joseph nnaku eruma mpalo musajja tamibwa kakulya mu nnyumba ye. Nze Deputy Town Council amyoka Tone Kiyimba Sempeebwa atasobodde kubaawo ng'omubaka w'abagambye. Nze ndi musanyufu nnyo olwa MP waffe w'ekitundu okubeera y'omu ku bantu mu ggwanga bongedde okulumirirwa abantu be naddala mu kitundu. Wano njagala okuyisaawo omulanga gwange eri gavumenti etuyambe ezzeewo ebizindaalo byegenze kuula mu masitenseni g'abantu kwebadde bawulirira obubaka. Twongere naffe ng'abakulembeze naddala mu Kasangati Town Council ne mu ggwanga lyonna okutwalira awamu tutuuseeko obubaka nga tunnyonnyola abantu ebyo ebyatugambibwa omukulembeze w'eggwanga n'abasawo ab'ebyobulamu abantu baffe basobole okubeera nga babeera mu mbeera ennungi n'okwewala ekirwadde ekyo. Tulwanire wamu nga tetutaddemu byabufuzi kubanga buno obulamu tebuliiko kukola ki buliwo kuziyizibwa okulwanyisibwa tubeere balamu mu ggwanga eryeyagaza n'abakulembeze abajja basobole okusanga abantu abalamu obulungi. Ffenna buli omu abeere mubaka wa munne mu kumusomesa ebyobulamu. Kansala Mwonge. Honorable kwebaza olw'okuvayo n'enteekateeka ennungi bw'eti erumirira eggwanga. Mwonge Tom ly'erinnya District Council kino. Sebo Honorable ne bateesa bannange ne bakulembeze bannange mwenna abali wano buvunaanyizibwa bwaffe ffenna okudda mu bitundu bye tukiikirira oba bye tukulembera twongere okucreatinga awareness eri abantu baffe n'okugyawo eri mindset kuba abantu baffe abasinga obawulira ebyo bitta bazungu anze Katonda yankuuma. Tusomese abantu baffe nga tuyita mu bizindaalo byaffe ebyo boogeddeko nti obulwadde bukwata butya tusobola tutya okubwewala ye obubonero obwo tubulabira ku ki. Bwe tulaba obubonero ng'obwo tumanye wa bwe tuddukira amangu obulwaliro bwaffe Health Center 4 weerinzigule then twongere okgenda n'ebizindaalo ebyo n'okukozesa other media houses drives zitagetinge ezo centers eziri crowded omuli abavubuka abazanya puulu awali obutale bwaffe awali ebifo ebisanyukirwamu tubategeeza ensonga ezo zonna nga bwe ziri era bongere okwewala endwadde ddala. Kansala Tom bamaama tubadde tuteesa waliwo bye muleese byendowooza nti no mwandibizeemu ng'ensi yonna etulaba n'abalala ne babifunamu. Bimaama omukisa guno amanya gange ze Naalongo Bamaanya mbadde nsaba
abakulembeze b'eRusizi tusobole obbatuukako batuyambe kuba bwe tubatuukako nabo babawuliriza. Nze ndi omu ow'abakyala akiikiridde abakyala abavuseeta naye tusaba ab'eRusizi bonna tubatuukeko tukubirize ekintu kyekimu kunaaba ngalo n'okugula busanitizers abatabusobodde tunaabe ne sabbuuni n'okwewa distance. Ebyo byebyange. Webale nnyo nnyabo webale ddala. Kansala Dumba. Neyanziza nnyo. Amanya Dumba, Aaron Daniel, kansala akiiko olukola Kasanga Town Council. Honorable nze waliwo kyensaba gavumenti nti ekiseera kino kinaggweerayo tugenda kwira nti obuwumbi bungi bwakozeseddwa mu lutalo luno. Kye tusaba ku ssente ezo bakwateko buli ggombolola bagiweeko emmotoka ya ambulance ebe ng'esobola okutuuka mu budde awaba weekengeddwa, kubanga singa mu kaseera kano bakuba essimu nti ekabubbu eri wansi waliwo gwe beekengedde, kiyinza obbabeera ekizibu ennyo okufuna ambulance okuva Entebbe ejje ekyekinga omuntu ekabubbu. So bwebeera wano kumpi ku ggombolola kiba kitwanguyira. Kyensaba buli ggombolola bagiseeko emmotoka ebe ng'esobola okutuuka mu budde aba okwekengera. Sebo tweyanzege ka speaker soke tumulize sebo soke tudde wa musajja wa Kabaka. Neyanziza nnyo kyamazima matuufu embeera nga bweri, nyongera kubiriza abantu baffe bonna nti mu kiseera kino kye tulimu oba okkiriza oba tokkiriza akatyabaga kagudde. Nze nno nsaba ekintu kimu abantu baffe kye mbakubiriza nti mu kaseera kano bongere okuseevinga oba n'okunyigiriza ensawo yaabwe, kubanga embeera webadde esinga obungi oli omugamba mutuganye okukunga ne mutuganye okukola naye tugenda kulyawa. Kyensaba ekintu kimu ti abantu mu kaseera kano bw'obadde osaasaanya omutwalo gumu olunaku linnyamu mu ebyo ebitali bya mugaso mu bulamu bwo obeere ng'oddiriza ku mbalirirayo wakiri obeere ng'osaasaanya akawuka kano. Tweyanza mukulu speaker basebo ne banyabo speaker olukiiko lwaffe lwa Kasanga Town Council. Musajja wa Kabaka tulize Haji bana ngenda kufunayo ebirowoozo nga bisatu then tugende tubi-implementing ebyo bintu. Sebo honorable yakwogera bwenti nga wagamba nti ebyobulamu tubijjemu osaaga ekikulu nti obulwadde bwe buli naye ekizibu kye tulina nti bw'otunulira ekonomi y'eggwanga kati nti eserebye egenze ku 30%. Abantu be tulina abali mu butale oba abakola emirimu sente babadde bazijja mu mabanka kitegeeza nti basobola kukola ti kuzzaayo sente ezo zisasula. Mbadde nsaba ensonga eyo oginootinge nti at least banka esustaininge pulogulaamu zeyina ez'okubanga egenda osaba abantu bano sente. Bano bonna abakyala boolaba abali mu butale obusente bakozesa bonna babujja mu banka. Pulogulaamu bagisustaininge nga basustaininze pulogulaamu endala nti abantu sente looni bazongereyo mu maaso. N'ensonga endala enjala kati egenda kubeerawo kuba abantu abadde bakola nga bafuna sente, abamu tebatalina wadde sente. Mu zino sente ezibeera ku emergency fund ey'eggwanga tubadde tusaba wabeewo emmere etwalibwa ku magombola. Tumanye abantu abali vulnerable abatasobola kufuna ekitiibwa. Sebo tweyanza ebirowoozo ebyo ebirowoozo ebyo sebo ngenda bituusaayo mukadde wange mpozi mu bye tulowooza n'okutuusaayo twayogedde ku nsonga yo tuweereddwa n'amagezi nga tunaba kuyita bannamawulire okukubiriza abantu baffe okukozesa mobile money newankubadde waliwo obuzibu obw'omusolo ogwo. Omusolo ogwo tugezaako ogulwanyisa era kati tukakasa ti ne gavumenti yennyini ejja kwekuba mutima erabe nti abantu baayo erina obbataasa. Twewale sente z'empapula tukozese nga mobile money. Njagezaako kituuse ekyo mu palamenti ku lwokubiri luno lwennyini. ngenda kufuna kansala Kabunga mfune ngenda kusooka Haji yabadde addako mfune kansala Kabunga mfune Kazimbosa mfune ne mukulu Mwada. Okusookera ddala kwebaza Katonda atutuusiza mu kaseera kano nga tukyali balamu nga bannaffe abala bamaze dde okukkirira ezira kumwa. Mu mbeera eriwo kati tukulembeza ekigambo ekyokunaaba mu ngalo obulwadde buli nsi yonna, naye tubeere bakubiriza balungi okutegeeza abantu be tukulembera nti ne Katonda kikulu. Tusooke tukulembeze Katonda tumusabe mu mbeera yonna, kubanga kino kiyinza okuba nga kizze Katonda ng'atugezesa okulaba okukakasiza ddala nti alina obuyinza ku buli kimu kyonna. Bakulembeza bali wano bakubira omulanga nti omuntu agenda okugamba wa neighbor nti naaba mu ngalo omugambe nti yitiriza nnyo okutenda Katonda.
mpitiriza nnyo okumusaba so ekyo nga nkimaze nti buli kimu kyonna Katonda yakireeta alina ensonga. Katonda talina kyakola kibi eri bantu be wabula akireeta olw'ensonga. N'olwekyo mbakubiriza tweyongere nnyo okutya Katonda n'okumusinza mu maka gaffe nga bwe batulagidde. Ekisembayo nti pulezidenti w'eggwanga mukama wange tukusaba otutuusize eddoboozi lino lyeri bekikwatako ensimbi nnyingi nnyo zigenda mu bintu eby'abantu ab'enjawulo naye kino kyekiseera ekituufu bagamba nti munno mu kabi waliwo abantu baffe aba wansi abatasobola dde kuteeka mu nju kiro za kawunga 5. Gavumenti eveeyo obwangu obw'ekitalo ebeeko engeri gyeyamba omuntu wa wansi oba kawunga n'ebijanjalo ku magombola abantu basobole okulaba tibafuna kyebaliisa abaana baabwe kubanga abaana bavuddeyo ku masomero bali waka ate nga ne bizinesi mubadde bajja ssente zayimiriziddwa okugwe kuteesa kwange sebo. Webale nnyo Haji. Ngenda kusaba abateesa bannange tufunze naye ensonga ogiguse nga ngegumide. Amannya Kabunga Batulumaayo kuva ekiteezi ewaffe nno City Council gyeyiwa ebisaaniiko. Oyinza okulowooza nti ebintu ebikyafu ebisinga biva mu kitundu kyaffe naye tusaba abantu bwe tubatuukirira sebo pulezidenti olina eddoboozi erituuka abantu bwe tubatuukako okubagamba babeere bayonjo baleme kulaba ffe ate abakulembeze nga babaleetako olugezigezi. Ekituufu kiri nti ffenna abali wano tumanyi abantu abalina obuzibu n'omanya wano wava obulwadde wano wavaawo kino naye oluusi tubatya nga tulowooza nti bw'ono kimugamba bw'onoddayo omusaba akalulu ng'agamba kakasajja kalina olugezigezi. Njagala nno kuba omulanga ku ssaawa eno nti ffe abasawo baffe ab'ebyobulamu abakola ku ggombola bakoma ku Lwakutaano kukola, ku Lwomukaaga tewabaayo abakubiriza kubeera bayonjo, ku Sande tewaba, ate nno n'ennaku era ezimu tebajja. N'olw'ensonga eyo tuva wano nga tugamba nti abatuuze baffe bwe tubatuukako okubagamba ebigambo tebagamba nti tubaleeseeko olugezigezi naye nga kyo tugenda kuva wano nga tugenda kukola omulimu ogwo ssebo pulezidenti. neyanza nnyo Mr. President olw'omukisa guno okwogerako bakulembeze bannange mwebale kulya mulanga guno nga batuse ne mujja naye nze Mr. President ngenda kuddako wansi katini olw'ensonga nti sensitizers abeeyisewo akacupa akamu akatono katandikira ku mitwalo 2 kyensuubira nti mulimu ebitundu n'omwana wagera tasobola kukwata mitwalo 2 ku sensitize eyo naye nze nsuubira okusinziira ku lisaaki ezakoleddwa bagamba akawuka kano ekkooti yako gye kambala eri masavu oba kafats sabbuuni ono n'obwoba omaze kulya sowaani nokuliko esavu oyoza nekola ki nze mbadde ndowooza twali badde tuteeka nnyo essira ku kugaba ekitole kya sabbuuni oba okukubiriza nti omuntu atasobola kugula sensitize agule sabbuuni wa 5 asobole okunaba mu ngalo obulungi zitukule okwewala akawuka kano. Sebo neyanza neyanza. Sebo webalire ddala kugamba ogumizza nti abatalina nga bwogiyise sanitizer bakozese sabbuuni. Sebo webale ddala nkakasa abantu obubaka bawuke mukulu mwata Sebo oyo nno omukulu gwe twavuganya naye yali ayagala okunsuuza oba so tubaniriza nnyo mukadde mukama wange nsooka kwetondera bannakyaddondo okusooka okuvuganyamu ate era nayo nenkwebaza okutusembeza amaze okuwangula ekyatulaga obukulembeze obusaanidde mu Uganda abasebo ne bannyabo ne bannakyaddondo kitalo nnyo nti ensi yagwiriddwa emitawaana gino naye nze nja kujjanga na solutioni zokka. Mukama waffe abantu baffe ab'ekyaddondo nzize nkoze risaaki ebitundu ebisinga nga Kiteezi Nangabo n'ebitundu ebirala ennaku eziyise nga 5 tebalina amasannyalaze ekitegeeza nti bayinza oba n'obubaka ku marediyo ne ku TV tebannakola ki tebannabufuna. Mukama wange nsaba otuwa olukusa tuteekemu emmotoka nga tuzesasulidde ffe nga ab'ekyaddondo zitalaage buli katundu k'ekyaddondo nga zituusa obubaka ku byobulamu kubanga amarediyo ne TV amasannyalaze nga tegaliiko tulowooza basobola okuba nga tebannategeera kye balina kukola. Sebo mukama waffe okwo kusaba kwaffe nakyo nga twagala notambulizaamu obubaka obubwo obw'abantu b'ekyaddondo tutambulize ku mizindaalo giyitemu ekoleziddwa ivo zaffe nga ziriko omuntu omu babiri abagenda bakola ki batalaaga ennaku nga 2-3 zitumala okuba nti buli kanyomero tukoze ki batuuseeko mu lulimi lwaffe olwogerwa ekyaddondo bonna tukeeko abanyolo nga twogera mu Luzungu kuba tulinayo ndowooza abaana abasomesa
naye okwimagininga nti nabo bawulidde kyekireetedde obaoleo n'amawanga agakula okutuuzibwa ku ttaka. Tulowooza nti solution esooka amange gye ndowooza. Ekyokubiri, kizibu nnyo kyakulowooza nti immediate tusobola okufuna obuyambi okuva ebweru oba ebweru wa Kyaddondo. Mukama wange nze proposinga okuteekawo ensawo z'obuwunga 10 ng'entandikwa y'okusonda. Tusonde oba oli awo tunasanga bakansala baffe tubayina abamanyi ebitundu byabwe okuteekawo enkola entintini eyambako. Tuyinza obutayamba buli muntu naye buli omu agenda agamba takyakola atudde waka. Tulowooza nti naffe ngaffe tusobola okwekwatamu ne tuteekawo ensawo eyaffe eya Kyaddondo etandikibwako. Ekyokusatu kwagala kugumiza nti ensonga z'ebyobulamu mu kaseera nga kano nga waguddewo endwadde nga zino, etteeka lya Uganda erya public health ligamba nti ebimu ku biragiro bye babagamba kati ng'ebyekisawo ate ffe mateeka kimenya amateeka obijeemera. Bw'otuwa mu tteeka erya public health liwa ne town council obuyinza ogenda egamba wano mu exposing abantu bwe tubaggadde ate n'okusalawo okufuuyira awantu wonna. Singa town council nebeebuliddwa eddagala ly'okudisinfectinga awantu wonna we beekengedde tubakwatizeeko. Tuleme gamba nti tubabanja mu bajeti yaabwe twetema obakola ki obakwatisaako ekisoboka. Naye nga ndowooza entandikwa yakyo yakusooka ya awareness kulaba nga abantu baffe batuusibwako message zino n'okubagumya nti kisoboka okuwangala nga balamu. Mukama waffe ndabye nga watuleetedde dda epipa ezinaaba mu ngalo. Nange nsaba onzikirize nga teka endala 5 naye nga nzigasseko mu linnya lyo tusobole kubanga gwe mubaka waffe atutuweereza bulungi tusobole okuba nga twongera amaanyi mulimu guno. Nogula mu wiiki esooka nze njagula ebidomola by'amazzi ebigendamu buli wonooba ozikoze eki wonooba ozitadde. Tulowooza nti ffe nga tukuttemu ngaffe tusobola naffe okuyambako oba oli awo bamufunampola n'abantu baffe. Era nga nsaba nnyo ndowooza buli katale k'Ekyaddondo tuteekemu awanaabirwa engalo nga ffe tumaintainingawo kuba ennaku 3 nga twataddewo epipa twetaaga kulaba nga tulina ateekamu amazzi buli lunaku n'okuwulirawo sabbuuni buli lunaku. Kyemmanyi nga tukisobola. Mukama waffe ng'olagidde tujja sobola okukola awareness mu Kyaddondo era tusuubira abantu baffe bajja kubeera balamu. Era nze wenzijidde Mukama waffe teri lipooti ya muntu yenna w'Ekyaddondo eyakwatibbwa. Kirowooza nti tutayize ensalo zaffe tusobola okutaasa abantu baffe. Webale nnyo Mukama waffe. Mbadde ngenda ku stoppinga naye matunga byogera byamagezi ningamba kankuobudde. Mwebale nnyo mukulu Seebaka tuwulize ndowooza gwoba osembayo bannange. Tulina abakulembeze gwe tutawuliriza. Ndowooza yange eri nti tutunudde ekyaweyanesi naye nja tutunulye nnyo amazzi gano gakola ki tusanga tulina ebyalo kuffe tukuŋŋanyamu okufena ki naye nga kanako stiru kasigala katukosa tuli waki wamu. Kikoze obulungi abakulembeze ekifo kyonna webali enziti zaggwawo ku bbowa sijja gendayo bwomu ofuna nakutte ku bbowa simukola ki somadde ensaa tutuuseemukaawo tusalya Sebo tweyanzeeko bannaye tulina omukulembeze gwe tutawuliriza. Mwebale ebirowoozo ebyo bannange bannamawulire tubeebaza muzikirize njogere nga nyimiridde. Tubeebaza era tusaba obubaka obwo so bwange bwokka naye n'ebirowoozo bya bannange nkakasa tebiyamba ffeka ab'Ekyaddondo nebiyamba ggwanga lyonna. Abatuuse oluvannyuma twakkiriziganyiza ku bintu ebimu omuli ekiteeso kya kansala Ddumba nti tulifuula etteeka wano mu Kyaddondo buli alina bizinesi ekuŋŋaanibwako abantu ebeere nga balina abo banaabira engalo. Kirungi nti abasawo batugambye kasita onayamba mu ngalo zo ne sabbuuni kiba kikuyamba. Naye bwe tulaba abantu abeesobola ate baleme kulinda kubayamba bateekerawo mazzi ga kunaaba mu ngalo. Tukanyiza bakulembeze bannange tiffe kennyini tubeere ekyokukola. Bino bye twogedde tugende tubikole ku ground tubiimplementing. Tebagenda poliisi egenda kukwata ng'oyamba ku bantu kukola ki kunaaba mu ngalo. Kino ekizibu kyazze buli omu tekirina gwe kitaliza. Obaoli awo Katonda yakireese kitulage nti ffenna tulina obuvunaanyizibwa ababwekwese n'abatabwekwese ti ate ffenna tulina okukwatagana buli omu yeetaaga munne. So mbasaba tugende tubeere ekyokulabirako eno ensonga temugisaamu bya bufuzi basebo ne bannyabo.
ono agenda kwesimba okuvuganya n'ono ono teyawagira ono wa kibiina kino ono ebyo tusooke tubiteeke ebbali tutaase obulamu bw'abantu baffe n'okusingira ddala abantu baffe abakuzeekuzeeko. Kiddamu kibajjukiza olunaku olukeeseza leero abantu 800 bafudde Itale ne papa gye bamuzaala amini gy'atuula yensi yakabi erina amalwaliro ag'akabi naye abantu abo bwe baba bafudde mwe mulowooza ekiyinza okutuuka wano singa tuba tutaddemu omuzannyo mwene ensonga. So temugisaamu feeling, temugisaamu interest, buli omuzize tweweeyo tukole kyetusuubirwa okukola baganda bange. Ebisigadde tugenda kubanga tukwatagana nga tuwaya. Nsaba tuddemu okusinkananga ku mwenna tewali afunye kalwadde ka korona. Ate tukole ekisoboka okubanga tekatukana mu bantu baffe. Echina bakoze kye basobola kati kwagenze kakendeera. So naffe tusobola okubaako kye tukola baganda bange naddala ebyo bye tusobola okukola. So n'obugambo obwo njagala obeebaza baganda bange era mbasabe tukitandikirewo. Mbasabe tutwale obuvunaanyizibwa. This is our time to show leadership. Aba bali mu bukulembeze n'abo babwegwaniriza. So n'obugambo wasebo ne bannyabo nsaba abakulembeze b'ekyaddondo ensonga ya mobile money then ne social media lwakuba nti waliwo abasobola okufuna obubaka buno ku social media naye wakyaliwo omusolo oguliwo, waliwo abakola online shopping wakyaliwo omusolo oguliwo, kyo kirina okuleba then ne mobile money rate zikyali waggulu, waliwo abatasasula kukozesa sente. Sebo webale nnyo twakyogeddeko nga tuli mu lukiiko lwaffe tutabadde mu bannamawulire ne bakulembeze bannange ku Kyaddondo era ne tukyogerako tuwadde amagezi abantu baffe okufuba okwewala sente z'empapula. Naye amagezi ago ge tubawadde tegasobola bayamba kati kuba mobile money akyalina emisolo mingi. Tubadde n'amagezi abagokuwuliziganya baleme kutambula ng'enkola ey'edda wabula beeyikubira akasimu oba bakozese intaneti. Naye era wakyaliwo okugezesebwawo kubanga wakyaliwo emisolo ku social media. Ensonga eno twasembayo kuba mu parliament ku Lwokuna nagireeta era nze ne bannange tugenda gyesimbako tulabe nga waakiri gavumenti tufuba ejjewo oba esuspendinga omusolo ku mobile money ne social media. Ekyo nno nakyo kijja kuyamba nnyo abantu kuba tumanyi akawuka ne ku ssente katambulirako. So ensonga eyo tugiteesaako akatalekeka kaseera kano gavumenti abantu abamu bagamba babeere waka bizinesi ezisinga ziggaddwa naye nga emisolo gisigadde gikyali waggulu ku bintu ebikozesebwa gavumenti tesobodde kusalirawo ku bantu. Tugamba nti emisolo gigiddwawo, amafuta gakyali waggulu ate nga tulaba ensi ziri endala zigezezzaako okuyamba abantu baayo n'emisolo kugiggyawo. Kikyoyogera eri gavumenti kaseera kano ng'emisolo ekyagireseeyo ate abantu tebakola. Ku kaseera kano nakkiriziganyiza n'ekiragiro kya gavumenti eky'abantu okuwala okubeera mu bifo by'enzigosanya. Nkitwala nti obulamu tusooke tubukuume bonga bwe buli naye era mu paliamenti ne mu bifo byonna bye tuteesezaamu ensonga eyo tugireeta. Tumanyi nti gavumenti erina okutunula mu loosi ne mu bunafu obunaaba buleeteddwa abantu naye twagala tubikole ng'abantu balamu. So tusooke tukole ekyo ekitaasa obulamu, ebirala biddirire. Kale abakulembeze yeah, we've already discussed it with my fellow leaders in Kyaddondo. It's important for people to minimize contact with paper money, although that guidance is still a challenge because there's a tax on mobile money. I raised this in Parliament last Thursday and I think speak on it with my colleague members of Parliament to see that at least government suspends mobile money and social media tax to ease life for our people. And just briefly, why are we meeting here today? Just briefly. Message for Ugandans in English. A message for Ugandans. My message to Ugandans is to listen to the experts, but again, also be vigilant. It is our time for all of us to show leadership, irrespective of the persuasion. Let us all embrace this cause. Let us all fight against corona, especially with the simple means that we can use, maintaining social distance and washing our hands regularly. And of course, every time we see any symptoms, we should rush to report them to the relevant authorities. Thank you.
temumuvinga buli omu abeere ate kati mwerinaanye ekifaananyi bulala obadde baba buli obadde wabadde kamera ejja ate nga kyekirungi banaye tugire mwena mugenda kibaamu bannaaye temwerinaana nyo munanga abantu tebannamanya tunyumye tekeko obuntu abenakyaddondo bane mwambale obumasiki enyindo yange yafulati bwekantulako kajiziba tujja gibuuzaayo tulina omuntu gyebale katuse uganda katuseera nga nokusamba akagere tukyasamba tuvudde bannankiyope kati banayinteesa nti abantu batono abakulembeze deputy mayor abakansalazi n'abakyala sipiika mudde eno bannamawulire bamutemanga ngaaliwo ebidomola emabega kanfune deputy mayor nfuneyo waliwo omukyalo kati nno abakyala bamumalireyo ddala edi abakyala naye nga mulina kamabwebamala n'abalamuje jangu wanene linako naaba okajjako tozaako tunabe guno omulembe gwa korona gwazeekawa tunagwiramu okunaaba n'okwera ikado ka vidiyo kafunirewo omulembe gwa korona baba tukaba tuandaba tumaze nitinaokulebeza mwejjireyo tufune n'abalala kati kasala kabungu maze okunaaba musajja wa kabaka mukulu muwada kasimu bosa wali sista tunabe mu ngalo banaye tunabe mu simbu ate owambye bawamba ntebe kano kambaka naaba ntegeeza obadde buliko ebitosola buno osudde waliwo obulwadde nze profesa wokunaaba mu ngalo nagizira kawedde kabeera kadakiika mmeka onaaba kadakiika mmeka kati ne bwe mwegira ne mutula anaye kampuni tiimu y'abakulembeze endala kandekule nkize nkulagirira kati mundabe nga ndi mu street nga bannange naye nga ono tajja byovu kijja kujja tata wange
wange anabanga mugalo ngava okujanjaba enjuki nga zibanka ezigenda okuvaako katange nga naba mungalo naye nesigala nga zinyinya eddagala lyente ne munjala tutuukayo Yes, abatulaba n'abatuwuliriza live eddoboozi lya Uganda olunaku lwa leero tukedde magere ndowooza embeera mugiraba era nga tewali kirala tukedde okusobola okulaba nga pulezidenti agezaako kunnyonnyola bannayuganda butya bwe basobola okulwanyisa ekirwadde kya corona since okuva olunaku lw'ejjo amawulire bwe gavuddeyo ne gakonfaminga nti essaawa zino mu ggwanga lya Uganda omuntu omu yakonfamingiddwa ava Dubai oba yabadde ava Dubai nga musajja era ng'alina emyaka 36 yakonfamingiddwa olunaku lw'eggulo n'obulwadde bwa coronavirus era nga essaawa zino akuumibwa mu karantini. Olunaku lwaleero omubaka wa Kyaddondo East Robert Kyagulanyi Ssentamu olunaku lwaleero akedde gwe mumanyi nga Bobi Wine okusobola okulaba nga annyonnyola bannayuganda butya bw'osobola okulaba ng'okola ki ng'olwanyisa obulwadde bwa coronavirus. Ensonga nnyingi nnyo ezimenyeddwako era n'ezinnyonnyoddwako. So munnayuganda ali eyatulaba n'atuwuliriza naawe kikkakatako okusharinga vidiyo eno oba okusharinga obubaka obwo okusobola okulaba nga bannayuganda balwanyisa ekirwadde kya coronavirus. For God and my country, Nsubuga Muhammadi, mwebale nnyo okwekuumira ku mukutu guno omuganzi ogwa eddoboozi lya Uganda. Ssaabasajja Kabaka Wangaale ne Nnaabagereka agerekera Obuganda. Ya. Bali kusema kulamusa show Kero TV muje balekeyo mwena gye mutuusizzaako engalo nga bwe mulaba tuli magere Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu wamu Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu yes wamu ne yes munsonyiwemu yes Robert Kyagulanyi Ssentamu ayise abamu ku babaka b'omu Kyaddondo East abakulembeze b'omu Kyaddondo East balabe butya bwe basobola okwetangiramu obulwadde buno obw'ettabbu obwa coronavirus. Ensonga nnyingi ezimenyeddwa engeri gye tusobola okwetangiramu obulwadde buno nga ebimu ku ebyo ebibaddewo era ebyogeddwako abantu kunaabira ddala mu ngalo nga bwe kisoboka. Balaze demonstration wano ey'okunaaba mu ngalo kunaaba mu ngalo ne sabbuuni okunaabira ddala mu ngalo ne sabbuuni ekyo kyo tukiteeke mu nkola. Just make sure everyone keep social distance, what they have termed as social distancing, and also be vigilant of anything that might come across you. Be
shake. That's Honorable Kyagulanyi Ssentamu shaking. That is the new mode of shaking in this era of the corona pandemic. You don't shake hands. You can just tap someone alongside your shoulder and ensure that you don't acquire or get this corona pandemic. Ghetto TV, we are trying to address you in that way and trying to show you that leaders should come together and mobilize their people to avoid and prevent this pandemic. Thank you for tuning in to Ghetto TV. We are still continuing. I'm taking you back to my brother Jonathan Tusengwize to give you the Uganda version of the comment. Chairman. Yes, Kawa Kyadondo East Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'atyo agabidde bakansala mu kitundu kye bijerikani bino era nga bigenda kuteekebwa mu bifo eby'enjawulo bisobozesa abantu okunaaba mu ngalo ne sabbuuni. Ebidomola ebyo byonna bye mulaba omubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu yabiwaddeyo era biwadde abamu ku bakansala be mu kitundu kye ekya Ddondo. Yes, bannaye tukifuula ekyokulabirako ffenna buli omu osobola okuyamba kino ekirwadde bannange kya ddala. Kola ki ky'osobola mu kapasite yo, osobola okuba nga tusobola kuwa ebidomola bino naye no so yes, so okuba nga tosobola kuba na busobozi bwa ebidomola bino naye preaching a message eyo gitambuze ekintu ekyo, abantu banaabe mu ngalo, naaba mu ngalo ne famire yo, mwekuumireko ewaka, stay indoors. Mwewale okwekwata mu ngalo, mwewale kwesemberera ennyo. Yes, ku Ssemakula Musazi Show era nga Ghetto TV embeera bwetyo bweri ekya Ddondo East wano Magere State House ey'e Magere. Olaba abantu bonna buli omu alina ka masiki era nga bumasiki buno butuweereddwa omubaka wa Kyaddondo East bwe tukyalidde mu maka ge Robert Kyagulanyi Ssentamu era nga tumwebaza nnyo olw'okufa ku bantu be. Ebidomola mubiraba, ebidomola bino nno si bya layisi bannange, naye Robert Kyagulanyi Ssentamu yeewaddeyo n'akikolera abantu be bannange. Yes, twongera okwebaza omubaka wa Kyaddondo kino kyakoze. Yes, bannaye kambasiibulire wano, ngenda kuba mbaddira mu maasoko. Let's stay vigilant bannange, twebeereremu. Kano akalwadde kaddala eyitale akalwadde kano ekiri ekikeseza olunaku olwaleero kasi abantu abasoba mu 8 Itale twewuunye Itale bannaye, twebeereremu Abannayuganda bannange. Kalwadde kaddala kasita abantu enkya n'eggulo mu mawanga ag'amaanyi. Twebeereremu. Yes, kambasiibulire wano bannange, mbeere bulungi, mweraba.